على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار بسيره واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Amatendo nga machifuga wachitiwa Allah. Allah tumwebaza okubanga akyatutadde mu baddu abalamu. Ekyo nno kya bbeeyi. Allah buli wakwongera akakisa okubeera omulamu. Walibadde ng'okakozesa mu mbeera ya kubeera nga weeteekateeka olw'ensonga. Tumanyiddi Allah lwagenda kubeera nga akutwala. Tumusaba wakitiibwa Allah asobola okusaasa ebigenda ebiri ku ekitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naamira omwoyo gwange n'egyammwe okubeera nga tusobola ekitiibwa Allah azza wa jalla, nga tukola bye yatulagira Allah n'okubeera nga twewala bye yatuziiza. Omusomo ogwampeereddwa gwego nga bwe bagukoonyeeko, akhlaaqu al mar'a al muslima, empisa ez'omukyala omusiraamu. Ekigambo mpisa kikulu nnyo olw'okuba nti abantu bakikozesa nnyo, era bw'okyogerako waliwo akikomya awo n'alowooza nti mpisa era bya bulijjo bagamba mpisa. Naye nga zimu ku nsonga obusiraamu bwe zassaako essira, bayongeddeko akagambo akwa omusiraamu newankubadde ng'empisa nga bwe tugenda okulaba nti Allah yazoogerako n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu mbeera nga zibuna ffenna abasajja n'abaki, okuggyako entono ennyo ezajja nga ziyawulidde baki bakyala. Naye nga bwe tugenda okulaba ojja kugenda okwetegeeza nti labye n'abankonye kubijja kuba bibuna, wabula kajja kubaamu akensuusa okubakyala olw'ensonga zino wammanga. Ekisookera ddala tunaba kwogera ku mpisa omukyala ng'omusiraamu alina okubeera nti akimanya obusiraamu bwasitula ekifo kye. Obusiraamu buvaliwinga nnyo omukyala, era yenna alina entegeererowooza nti obusiraamu bwamukkakkanya bwamuzza nnyo emabega, tugamba lwaki katuwabitegeera butegeezi. Ogwo nno omusomo gujja kujja enkya, sinza ku kyenalabye bakusomese omukyala n'obuki n'obusiraamu, otegeere gye byatandikira obusiraamu gye bwakujja newe bwakuteeka, ojja kutegeera nti ddala mu butuufu obusiraamu tewanyigiriza. Ne bubeera ng'obusiraamu olw'okusitula kw'omukyala ne bumujja mu mbeera gye yalimu, be battanga abaana ab'obuwala nga bakyali bato, omukyala teyasikanga, n'embeera ze baabayisangamu, omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yajja ebintu ebifaanana bwe bityo n'abijjawo. Era ibaada nyingi ze tukola nga zibuna ffenna okuggyako entono. Ng'omusajja hijja bwemukakatako n'omukyala weekola ki bw'abanga alimba alina obuki obusobozi ne ibaada ezisigadde. Naye ate omukyala ayinamu akensusa era mu mirimu gy'alina okubeera ng'akola, oba fi dawru lmar'a fi lmujtamac, mu sosaati mwe tuwangaalira, omukyala ayina emirimu gy'akola ate omusajja tasobola gikola ki, tasobola gikola. Bwe naagikoonako kyekijja otutwala butereevu olabe nti ddala mu butuufu omuntu ayina obuvunaanyizibwa obufaanana bwe butyo agwanidde okubeera ng'ayina empisa. Ekisookera ddala tugamba nti obuvunaanyizibwa bw'omukyala mu kulongooka kwa society nsonga nkulu nnyo mu mbeera zino wammanga. Ekisookera ddala bwe tugamba okulongooka kwa society abantu be tuwangaaliramu kirimu embeera bbiri: al islaahu adh-dhaahiru, waliwo okulongoosa okulabika okweyoleka
kwekuliwa wa huwa alladhi yakunu fil aswaqi wa fil masajid wa fi ghayriha min al umuri adh-dhahira kwekubera mbifongo obutale emizikiti nefe ebirala ebyolukale ebyeyoleka kati okulongosa okufaanana bwe kutyo okweyolekera mu mbeera efaanana bwe etyo wa hadha yaglibu fihi janibar rijal awo abasajja bo yipati gye basinga okuzannya mu ebyo ebyeyoleka mukulaba nti sosaate erongooka mwezi embeera ezikola ki ezanguwa okweyoleka abasajja basinga okubeera nti awo bazannyawo nnyo wabula ne wabeerawo embeera ey'okubiri ey'omukyala al islahu fima wara al judur okulongoosa okubeera emabega wa kateni w'ebisenge nga tekweyoleka mangu wa huwa alladhi yakunu fil buyut okwonno kwekubeera luddawa kwekubeera ewaka okwonno kukolebwa mukyala obusiraamu bwafula emirimu gy'omukyala egisinga ate ng'okulongoka kw'ensi gye tuwangaliramu kulina kusibuka luddawa waka si bwe kiri ab'ebitiibwa kitegeeze waka we wonooneka ne bonaakola otya kati ogenda okulaba nti omukyala yasinga okubeera nti azannya paati ennene nnyo mu kulonka kwa society lwaki anti ebyo ebitandikira luddawa waka era bwewetegeeza Allahu azza wa jalla ayino yajja nga egenda eri bakyala bomubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wabula naffe abali wano etutwaliramu mukimanyi bulungi eri mu suratu Ahzab aya ya 33 Allah nga alagira bakyala bomubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ti waqarna fi buyutikunna mutebenkere mutuule mu mayumba gammwe Allah ga bakyala bani bannabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala tabarrajuna tabarruja aljahiliyati alula temugezanga kone kabatanda nemufuluma okuva mu makaago mahago mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nemutambula watali nsonga tekikomaawo nemutambula mu mbeera etali ya buvunaanyizibwa nga temwebikiridde kwakiyinza okwetagisa nga yeetaaga okufuluma naye okuba kufuluma bishurutin wa dawabit watekeddwa okubeerawo byayina okutuukiriza kyayina okufuluma nga yeebikiridde mu nyambala ey'obuki ey'obusiraamu naye kyembadde njagalamu kulaga nti Allah agambye bakyala baani bombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti waqarna fi buyutikunna mutebenkere mu maka gammwe lwaki awe wali ensonga enkulu nabakyala b'ebitiibwa tugamba nti lwaki tugamba nti omukyala alina omulimu munene nnyo gwazannya mu kulongoka kwa society lwaki twogera ekyo ensonga ziringanga bbiri ensonga esookera ddala inna islaha nisfu lmujtama munawatan bilmara wa dhalika lisababain okulongoka kwa half oba ekitundutundu oba ogutundutundu ogunene ku community wa ku society byetololera ku mukyala olw'ensonga zino meka olw'ensonga bbiri ensonga esooka inna nisaa hunna aktharu min bani adam au min dhuriyati adam la shak abakyala be basinga obungi mu baana baani ennamba y'abakyala yesinga eyabaki eyabasajja kitegeeza okubeera kw'obungi kina kyekitegeeza nti olw'okuba mmwe bangi singa munaatukolera omulimu gwe mulina okukola alhamdulillah allah wanaabakkiriza embeera ejakukola ki banaabatono bayinza obutakola ki obutatukosa nnyo kubanga ennamba yamwe esinga okuba nti nki kati ojagenda okwetegeeza nti olw'okuba ennamba nyingi kitegeera n'omulimu gwe muzannya gulina kuba nti muki munene nnyo mu kubeera nti sosaate ekola ki erongooka ensonga ey'okubiri inna nashata al ajyal awal ma tansha innama takunu fi ahdani annisa okutandika kwokola kwa generation emirembe okubeeranga gitandika okubeeranga gibeerawo tulife nakwata kimanyi bulungi nti allah yasooka kutondaani adamu alaihi salatu wassalam neera akabanka yaliwo yekka adamu okutuusa lweyaleetaani hawa kati okujja kwa hawa mu bulamu bwa adamu alaihi salatu wassalam generation ezitandika nga bwe naabogenze mu suratu nisa nozai aya esookera ddala allah ng'ayogera okubeera ng'atonze adamu n'atondaani
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء هو عليها السلام الله قوات نيكو كويلا انت جنريشن سان كو كسغالو نازالا بيزانو نيبازالا حتى الان وكتوسا شي توسولوا ليرو تولابانغو مكيالا oboyi n'omulimu munene nnyo mu kubeera nti community yaffe erongooka. Ekisembayo tugende buterevu ku nsonga mu kubeera nti omukyala atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe mu kulonka kwa society yeetaaga ebimuyambako okubeera nti omulimu ogwo agukola ki agutuukiriza. Ekisookera ddala صلاح المرأه يي نيني نيني اتيكدو okubanga naye mulongofu odala chitwala kumpisa echo okutukizo obuvunanyizibwa buli omuchala atekedwa okubanti muchi mulongofu empisa zitekedwa okubanga za chikachi awaguru nyo echo nya chikomyao echo okubiri kuyimu kubisobola okubeera nga biyamba ko omukyala mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo albayan walfasaha olw'okuba nga tugenda okulaba nti omukyala ono akola kyamanyi mu kulera omwana yeetaaga okuba nti alina olulimi oluggyayo bulungi ensonga olulambika ensonga ate era mwana wattu gyagenda okukyetegereza tiomusajja ayinza okujja n'ayogera ebintu ebitategeerekeka naye ate omukyala najja nannyonnyola ensonga neetegeereka buki bulungi ekyo olusi kuliko bye kitambulirako naye ng'ogwo omulimu ogwo Allah oba akimuwadde okuba nti amuwadde olulimi olusobola okukola ki okubeera nga annyonnyola ensonga ne zitegeerekeka ekyo kijja mmuyambako mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa buli bwe twogeddeko waggulu. Ekyokusatu al hikima okukola ebintu ebituufu mu kiseera ekituufu ng'era bwe byetaagisa hikima amagezi gayinza okuba siga mu kiraasi nize saayitayo si ekitegeeza ekyo al hikima si kyangu era Allah yagamba nti yuti l hikimata man yasha waman yuta l hikimata fakad utiya khairan kathira Allah bwakuwanga osobola okulambika ensonga mu butuufu bwazo mu kifo ekituufu era nga bwe zeetaagisa kubanga oli asobola okubanga ayina ensonga naye najja n'agyogera weetakola ki weteetaagisiza buli fenna oba n'agyogera weyeetaagisiza naye natagyogera buki kati okubeera nti okola ekintu ekituufu mu budde obutuufu nga wekyetaagisa kye bayita hikima ekyomukyala akyetaaga okusobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa buli obw'okulongoka kwaki kwa society. Ekiddirira ekisembayo kuyinza okuyambako omukyala mulimu husunu tarubiya okuba nti endere ennungi ey'abaana kino kigendera ddala ku baana buli fenna husunu tarubiya ku baana baffe okubategeka ebirowoozo kubanga okulonga kwa society kutandikira ludda wa waka tojja kusobola kulongoosa society ng'ababo bakulemye okukola ki era n'oba olina bonaabo gezezaako okuyamba kwajaga ababe bamulema atadde ku baffe ebyo mutera obiwulira sooka ogende bwetereeza onaamala okwetereeza ewe naffe ojja kugamba ku baffe kitegeeza nti husunu tarubiya okufaayo ennyo n'okuteeka ebirowoozo ku baana naddala Allah baabawadde eyo nsonga nkulu nnyo kitegeeza ojja kuba omaze okufuna ekyokulabirako nti temulaba abaana ba hajati gundi mu mbeera efaanana bwetyo era ekyo ekyokubeera nti endera ennungi ey'abaana erimu challenge zaayo kuli fenna erimu ebisoomooza naye tugamba towanika nga njogera y'olwaleero tokola ki towanika togwamu manyi nti abaana bannemye manyi ndi musomesa mutera batusindikira ku masomero kasita kutawaanye nnyo wafuna mwanuusa amafuta wafuna mwanywa enjaga akola kikankitwaleyo mba Qurani bakikube kibooko kijja kutereera ka n'otuleeta naffe ku ssomero ekizibu wiiki emu ng'akubye omusomesa ekikonde tuli fenna abamaze okugaana emutusindikira abo naye tugezaako kye twatukoze eki kye twatugezezaako so tugaba ebitiibwa togwamu ki tuli mu mbeera nti okulera abaana kulimu ebisoomooza olw'ensonga n'ebyonoona abaana bibeetoolodde ogezaako kino kino kibalukawo bw'okigaana newe waka kisanga wa neiba bw'ata kisanze wa neiba gy'onaamutwala mukyalo okumulaja gyo kisanga tuli fenna tugamba naye towanika
yakugaba Allah nga yagamba mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin kwa wale bagamba awole mwana unamukuza binye mwalike byeddo namalako omulembe gwachiuka bajja kuogerera oyinabyo egalo okuteka munko ne waluwa aboge anote babula obaberawo lifenna ne tugamba fasda' bima tu'mar kula cho inokolago bali aba buya buya baleke boogere balekero bakuza ababwe gabe bakola ki nego manyi kyoliko ensonge esembera yo ddala kunsonge eyo annashatu fi da'wa okongera mu amanyi mu da'wa mukowola okongera mu ki okongera mu amanyi mukowola kijja kuyamba ko kutukiriza ensonge yiji twalabye islahi madha al mujtama' okulonka kwaki kwa society Allah tumwebaza kituli mulembe nge oboli awa bachala beyongedde okusoma ilawe tuwe ya mudurusu ngazi nunga bachala ibatula wano na uchi tuzamu uchi chituzamu amanyi okubela ntufu nye kuba Aisha radhiyallahu anha siburi chumchi wajibu bakubuze bintu wei unayu nukwala wane nsonyo bidamu katubole ya utuina chansi tusolo gamba yogela kone hajati gundi yogela kone shekati gundi echinacho chengela ilatu basamu ongele mbuongezi chi manyi temukowa nuluwa nkubadena wibirimu ebikola chi birimu embera esomozi tege sabibi tiwa ewe nanda wimalo kuyogela timula bantu omuntu aliko obuvunaanyizibwa bwe twogedde waggulu oba okulongooka kwa society okwa generation yeetaaga okubeera n'empisa empisa kyeki omanyi bya ndimu olusomesa kati temunyiga embaa mbuuziza era alina ansa ey'okumpi asobola okugimba kigambo kya Luganda empisa kyeki wanji salaamu alaikum tuchi alifena empisa chechi naam eneisa chi empisa eneisa empisa eneisa naam hajati mbi kula kitenzi nyo alaikum salaam wa rahmatullahi okulongosa okulongosa eri abantu waluwa ina kuchisuka kawo kuli deye naam wa alaikum salaam wa rahmatullah naam barakallahu fikum ulio mwale ese chale ese kitulaina nge china hapa wachi nzo kumaliza lakwani ya mwlese mwlese biya kula bidako biya mpisa ndoza biya msi nzo kuoge lako biya kula bidako biya aji biya mpisa ne mpisa angacho mwenye Luganda luziwuzi inagira dembuza wibampo msongo ingaba mpisa chechi neneisa chechi biya bimu seka juma biya bimu mpisa neneisa biya bimu anaso bitu waula mudachi kemu oyo homu waka mubale kedi kasane incha wemuli seka jumo jabaju kiza naam amanyi bafe batu yamba kwa kubela anti ebintu bino babitu sembereza omuntu asobola okutegeera bwe twogera kuki kumpisa bwe twogera kumpisa omanyi omu aitibwa ashaykhu al-Ghazali al-Imam al-Ghazali bwe yanyo ile kigambo ekiitibwa empisa yagamba anti ibaratun an hay'ati fi nafsi ras muandika luwarabu muja kuandika luganda chebayite mpisa ibaratun an hay'atin fi nafsi rasikhatun anha tasduru al-af'al bisuhulatin wa yusir min ghairi hajatin ila fikrin wa rawiya bitegeza akyebyo kyebayite empisa ibaratun an hay'a al hay'a kitegeza embeera ebeera mu muntu kulifena nga yanywera mu ye rasikhatun yani thabitatun kulifena erimu ye mulimu ki munda ngembeera ye mulimu tasduru anha al af'al bisuhula yevida ke bikola byatulabwa okungulu okubeera nga bivaayo kulifena
min ghairi hajatin mukubera nge bikoloyo bivayo ngate wali na wetavu ila fikiri kumala kulooza wariwaya tulifenda oba kumala kufumiitiriza echo chola be chivayo twesanya kumala kulooza kuna kumala kola chi ne chikuvamu chebaite mpisa tulifenda embera ebera mu muntu rasikhatun ngerimu gwe munda tulifenda nga yevira ke bikolo byetulawo ne bijja mu mbere eyo bwangu owataina kumala kusoka kulowoza wana kufumiitiriza ne kijja buzi era weka nziga kivuddeyo ogenda kulanga luwa abakulano tulifenda wali abantu abamunga empisa zaabwe zo ziraga kirala ne neisa nga kirala tulifenda kati empisa zibera munene neisa omuntu asobola okupretendinga jeri wache chi kyokyo okupretendinga mubimanyi bintu ebigambo bimanyi mutiranyo ate mwasinga okubeera abakiciwale mubimanyi okwefuula akola ekiki omuntu asobola okuja n'omulaba n'abakenge gye yeeyisiza n'olowooza nti oba ayina empisa naye ng'omutima ekiri ku mutima kirala tulifenna kati empisa olwokuba zibeera munda zo tebapuritendinga era walaba ng'omuntu apuritendinga eyeefuula omanya kyakola ekyo kyebaite neeyisa nze mbawaddeko ekyange yadde homuwaka ate ntandise okubabbirako tulifenna so tugamba empisa ebeera mumuki mu muntu kyokyolaba ekyanguwa okuvaayo bw'alaba ng'omulabye n'ayagala okikweka oda kimaze okuvaayo kubanga kyekiri muki kyekiri mu ye oba wategerekesa obukulu bw'empisa obudde bwo butono ahamiyatu al akhlaq obukulu bw'empisa tugamba nti fa inna lil akhlaq ahamiyatun baligha empisa zirina omugaso munene nnyo lwaki lima laha min taathirin kabir fi suluki l insan olwokuba zirina kyamaanyi kyezikola mu neeyisa y'omuki y'omuntu empisa zizanya paati nene nnyo mu neeyisa yaki y'omuntu nezibeeranga wama yasduru anhu n'ebyo ebimuvaamu mpisa zizanya paati nene nnyo lifenna ku neeyisa y'omuntu n'ebyo byakola byetulabako mpisa awo zezikola ki zezizanyawo ensonga eyokubiri kati ninyo ku ekyo olwokuba nti ensonga eyo nkulu ate ng'empisa zibeera munda kyetaagisa naddala abaagala okubeera nga balongoosa society eno okusooka okulongoosa emitima gy'abantu lifenna okusooka okuteeka ebirowoozo ku mitima gy'abaki okulaba nti bagijjamu ebibeerabeera ebyo birinza okukosa empisa zirwa ziri lifenna omutima gukusobola okukola ki gulongooke bwe gunaalongooka then ebinaava bijja kuba biki bijja kuba birungi naye naye tunaava ku bino assuratu adhahira ekifaananyi ekyokungulu naye nga munda wafu tumala biki tubalabyoku ng'atambula ogamba masha allah naye bakubuulira byakola emabega wa katini oyinza okukola ki okwewuunya akonyi baga nti hajati gundi yakikoze nti olimba omuwayirize naye ng'akikoze ate ng'akitegeeza kakitegeeza mbeeyi y'okubeera nti tulongoosa sosaate yaffe tufeeyo nnyo okulaba nti abaana bano tufaayo okulongoosa ku mitima gyabwe girongooke abaana tubajjeemu ebyo obutaagaliza kuba ebimu basobola obiteeka mu baana tuli fenna tubajjeemu embeera z'obukodo tuli fenna omwana omulage nti muniwe aba alina kyafunye nga takiyina omulage naye nkyasobola kikola ki agaane okubeera ng'azimba omutima okuyadde eno wansi buli walaba amuyinako fagulu ng'azimba omuki omutima tuli fenna ekyokubiri ku bukulu bw'empisa ekiraga obukulu bwaki bw'empisa bweyolekera mu mbeera nti anna al insaana qabula an yafaala shay'an omuntu nga tannaba kubaako kyakola au yatrukuhu oba okuleka kyabadde agala okukola yaquumu biamaliyati waznin asooka kubeera ng'asooka kupimaapimamu nakuvaliwinga okusinziira ku mpisa z'alina munda lifenna empisa zino ezimulimu muki munda zezimuviirako okubeera nti imma akola oba akola ki oba aleka kategerekesaako
kitegeeza nti byonna ebigenda okumuvaamu oba okuleka mpisa. Kalolo ekiruka ekisa tezimanagana kino kyengenda okukola kiri kituufu. Njogere soogera tuli fenna, so kitegeeza nti empisa nkulu nnyo abadde ab'ebitiibwa. Makanatul akhlaq fil islam, ekifo kyempisa, empisa zirina kifo ki mu busiraamu? Makanatu al akhlaq fil islam, lil akhlaq fil islam makanatun azima jidda, empisa zirina ekifo kyawaggulu nnyo kinene nnyo mu buki mu busiraamu. Tadhuharu min wujuhin kathira, ekifo kyempisa mu busiraamu kyeyolekera mu bintu byengenda okukoonako. Bino wammanga byebigenda okukulaga ekifo kyempisa mu buki mu busiraamu. Ekisookera ddala, ta'liilu risaala bitaqwimi al-akhlaaq, okwesigamya kw'okusindika kw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Allah okubeera nga yakwesigamya ku mpisa. Muzimu ku nsonga lwaki yamusindika, Allah yakyesigamya ku mpisa n'agamba atya, yagamba sallallahu alaihi wasallama nti innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaaq, Allah yantuma kujjuliriza mpisa. Empisa zikomewo mu baki? Olaba nti ensonga z'okutuma kw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, empisa zimu ku zo Allah ziyakolaki? Zeyatunuulira. Kitaba kiraga bukulu bwaki? Bukulu bwa mpisa. Era omulimu yagukola, Abawarabu embeera gye baali beeyisaamu yakyuka oluvannyuma lw'okutuma kw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Eyo nsonga emu era ngikomezaawo. Ensonga eyookubiri eraga ekifo ky'empisa mu busiraamu, ta'rifu ddiini bihusni alkhulqi, okubeera nti shariya yatulaga nti kye bayita eddiini tukipimira ku mpisa. Kye bayita eddiini z'empisa, kye bayita eddiini yenki? Yagamba ati sallallahu alaihi wasallam hadith أن رجل جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومسجد جنبك محمد صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما الدين؟ يجي جنبك نعمبز وانك جنبك محمد صلى الله عليه وسلم الدين يتشي يا قامت صلى الله عليه وسلم يا قامت. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم حسن الخلق الدين زين بي سينتي النونج والواي نين بي سينونج الدين تاينا كيسو وكيتو ng'empisa nungi naye ng'eddiini talina, tekisoboka. Kitegeerekese ekyo. Ekyokusatu, ekifo ky'empisa tuli fenna, min akthar ma yurajjih kaffati alhasanaati yawma alqiyama, ku kimu ku bigenda okusinga okuzitoya minzaani yaki y'emirimu gyo ku lunaku lwaki lw'enkomerero nki? Mpisa. Yagamba sallallahu alaihi wasallam hadithi zino muziula jasi njaa kujewo bujulizi kongera kunyeza wo kyemba nkoze eki kyemba njogedde. Yagamba sallallahu alaihi wasallam athqal ma yudha'u fil mizan yawm al qiyama taqwa llahi wa husnu al khulqi, ebintu ebigenda okusinga okuzito ya mizani y'omuntu nga babitaddeko tulifenna, taqwa llah, kutyani Allah wa husnu al-khulqi. Ensonga eyokuna, ensonga eyokuna erage ekifo kyaki kyempisa mu busiraamu. Munansonywa kasubidi kayinza okuba naye kansube bitegeerekeka wangi. Allah akbar. Naye abakamina webali abantu bano bajja kufuna emisomo egyo oba oli awo osobola okunootikako kyokoze eki kyonootize biaunihi tabaraka wa taala. Naye embeera yeeyo. Ekyokuna ekiraga ekifo kyaki kyempisa mu busiraamu, almuminuuna yatafadaluuna fil iman, abakkiriza tuli fenna basingagana muki? Mubukiriza. Tulifena kyobukiriza fwe si bwe buki, si bwe kiri
Neya gama anti wa afudhaluhum fihi. Neya basingo obulungi mubakiriza. Ya gamba atia ahsanuhum akhlaqan. Abasinge nchi. Buna abeda bakiriza. Na yate mubakiriza asingo obulungi. Empisa, aine empisa. Eyo hadithi na yoweri. Tusembia yo chino kuchifo chempisa. Chiniza kweyo lekila mubi intuchi mubusiramu. Inna almu'minina yatafawatuna fi dhafri bihubi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa kurubihim minhu yawma al-qiyama. Wali yaka seda apu kusingana Allahu azza wa jalla. Na ye kubamu kubantu abagenda okubela okumpi n'ombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bagenda kubela mwemi tendera abagenda okubela okumpi nani n'ombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne kubamu kubagenda okumubela atokumubela kusege kina kye kitegeeza wangi waga amantu omukulembeze w'eggwanga agenda kujja yendago tula bamuyimirira wano bakuba na bamukuuma ayimirira awo lifena kina kye kitegeeza siwe chiri era wabanga ada kufuna mayi kufuna bitibo kasayi milira ne wamwa bwi chance ne wamwa president amanyo chiri awo na ayimirira buyimirizi wano kubisegere wali omukone gugwangu bade mukawala mumba mwekabira ko bwekabizi kuba chegeza kusonga mbusonzi noteka mukola kya yagala yalira ano mukuru siwe chiri kati okulira no mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba mu hadithi yoka jirete yagamba anti anna ahabbakum ilayya abamu kubantu basinga okwagalwa jendi nze Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa aqrabukum minni majlisa nga bagenda kumbera kumpi nnyo yawma alqiyama kunakulwaki ahasinukum akhlaqa abasinga okuba n'empisa ennungi abamu kubantu bensinga okwaga ate nga bagenda kumbera ku lusegere bana benda kunogera kubera kuki kuchichi kuchido mubimanyi mubimanyeyo tulipenda nam madde magayo tukome kuchina ye zine soka bina zokanze koneko obola nina watu komi yao kusinza kudde chinda muzimu nina yeda chikanga 10 tulipenda nera tugenze mu ndabwa mpisa neyo okwogera obogezi no byenjogedde buli kyo nacho nacho lwakya bakonye konti mpisa wali badogeza ako nyo okuteka muki mu nkola gobaddo kibanti ombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuyimu kuyasaba Allah muwe mwalimu Allah okumulongoseza mpisa ze ani asaba omubaka Allah kwa yerondedde mubanji naye naye asaba Allah muwe nki limpisa hadha yadullu ala makanati al-akhlaq fi al-islam mduwaji ya gamba anti ya mkama anti Allahumma hasanta khalqi Allah watondo Allah walongo so kutonda kwangi wantonda buchi bulunji nenga wantonda nzo bulunji mushakili yange ne munda bika yange buli omoli bulunji mumbera jolimu lifena Allah ya gamba atono mwana adam fi ahsani taqwim fana chisingo kuya anti chichi kitegeeza oli mulungi buli omu neno mbake kye yakiika kasako nina amugamba nga bwalongoosa obulungi bwange yamugamba nti fahassin khulqi n'empisa zange zirongoose mbeere nga neeyisa bulungi naye ngaoyo mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yayogera ebigambo ebifaanana bwe biri ekisemberayo ddala ku nsonga eyo wayakumeka kati sikyajjukira edduwa فحسن نعم خل فحسن خلقي نين دا مجماني اللهم اهدني الى احسن الاخلاق تي مجماني ايو مجماني ان شاء الله زين باجا زبا واندي كينا واكي تاغيسيزا ني جاس نياد كونا كو بوز كولا غا بوكولو واتي وامبيسا اتشيسما يوكو بوكولو وامبيسا مدح الله تعالى رسوله الكريم بحسن الخلق زكي ايكلو بي واغولونغا اومباكا سبا الله موامبيسا انشي chokate mu aya Allah najanga amutenda neku yamutenda yamugamba atya wa innaka la ala khulqin azim
Allah nga tunabaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Empisa tuzogereko kitulekechi. Ebikwadde kulaga kifo kya mpisa mu buki mu busiramu. Min khasa'is bino byonge nabiko nako bukonyi nabyo. Min khasa'is nizam al-akhlaq fi al-islam. Ebye yawulide lifenna ne mpisa musaidi eni yafe yobuki kwa ne bali jabasa abana fenga no bali ne byachi ebye mpisa. Ne ebye yawude ne mpisa ene wafe mu buki. Mu busiramu ze twita khasa'is lifenna oba uniqueness ebyenja ulo kumpisa eza feno ruddawa mu busiramu ekisokera ddala at-ta'mimu wat-tafsil fil akhlaq. Allah yogira kumpisa mu mbere yokubuna nga zibuna at-ta'mim lifenna abasajja abakyala abaana yanzagu bainahum shaitan tetudde tekozechi tetudde yebera obukasera kutukola chi kutula bankanya ne wache badenja galamu bogere bisingo kubanti bichi birungi kitegeza bani agaba basaje babachala bonna suratu isra'i aya 5 musatu tewedde yo nenji komezao suratu isra aya 5 mumeka 5 musatu Mubimu ku Allahu Azza wa Jalla nga agenda atema ateme mpisa chetuogedde techawuli ne mpisa ewafe fwe tuogere mpisa tetulekawo obusiramu bwongeroge na abuzi kola chi buzi tema atema mpisa chi muzimu ku mpisa obusiramu ezajja nga zitema atema mu Qur'an mulimu alwafa'u bil ahdi okutukiriza endagaano mpisa lifenna wa'ufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Eyo sura tuki sura tu Isra aya 3 no wanika Isra 3 kinzo kuyamba kokola ki okujukira Allah agenda atemate manayogera kutukirize ndagano sura tu Isra Allah natugano nayogera kumpisa natugano okogera taina kokola ki kumanya wala taqifu ma laysa laka bihi ilm alimu kutema atema kati mpisa oyizo utakisanga mubalala ni wafeje chiri. Eno sura tu Isra aya 37 lifenna eriba da 34 ina 37 Allah nga atugano okwebeta ina kokola ki bobo sazewo kubela nti oyogera yogera byomanyi abebitiwa society ya fefudde nyo nekano kankongereko aina mu abachala mutukoze obulunje obutagambika aina mutukolo obuchamo obutagambika ngai muzanya pato okulaba nti society ya feronga ale mukoze kyamanyi okulaba ngereta banguka musoro kukiza musoro kiwakanye mukoze kyamanyi okubeera nti mutambuza amawulire byemanyire mutakola ki mumbera yokwagala okuyira wa abantu omubiri oyo mukyala munnange nolwanira nebitakwatako tulifenna yes omaliza ngo yogedde byoyogedde famine z'abantu amakane gasasika naye gwoli woteredde ofumba yindi abantu nebitabanguka gwengo oli yosekera mukamoli naye agwe wakikola tulifenna tugamba nti okwogera byetulina kokumanya tebikoma mu mbeera ya ilmu tulifenna wabula ne mu mbeera ya muamalaati enkolagana ne bannaffe byotamanyi tobyogera byoteekakasa tokola ki ate abangi ne bange era obyekakasa obirinako okumanya si buli kimu nti bakyogera kino tukitegeere si buli kyotegedde ne bwobanga okikule n'obujulizi ng'obuyina sooka omale kuwaazana pima bwe nkyogera kati embeera enaabeereeja wallahi osobola okwogera ekigambo nekitambula mu bantu ate nga kituufu abantu nebamala omwaka mulamba nga tebakkirizanga nti kituufu n'ofuuka omubi tulifenna n'olowooza nti wayoyagala kulongoosa bakuwane nti oyogera nnyo amawulire waliwo abantu abaagala okwefuga amawulire buli akajja ayagala wano waagategedde tulifenna ne bwakusanga otambula mu kkuba ayinza okuba nga alina kyagala okugamba ekitegeereke omu ayagala kukuwa mawulire abanga alina first hand information naye nga byalina bifu abebitiibwa embeera ezo zikendere mu ffe wallahi nkwaga tegenda kusigala nga nuna tukyalina abantu abasabukasabuka n'ebigambo ithan zimukuki zimukumpisa obusiramu bwe zagendanga zikola ki zitematema bingi mujja bisanga mu Qur'ani mwebiri sobola kubeera nga mbimalayo naye bwe tugendako mujiza wekitibo mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye ng'agezaako okututemera atemeramu kuki
kumpisa yayogera kumbeera yokubeera nti al inayatu bima yaanihi almaru, omuntu okubeera nga afa kubimukwatako. Naam, okubeera nga ofa kubikola ki? Kubikwatako. Nagamba atya, min husni islami almaru'i tarukuhu ma la yaani. Kukimu kukiraga omuntu owempisa omusiraamu owobuvunaanyizibwa tarukuhu kuleka ebitamukola ki? Ebitamukwatako. Basiraamu ebitakukwatako byesonyiwe. Basiraamu tuve ku bantu. Kauri wangula kabuweddeyo. Naye tugamba tuve ku bantu. Tetulondola londola nnyo bantu. Tetunoonyereza nnyo ku bantu. Tetwefuula balungi nnyo ffe. Toli mulungi. Allah akyakubikiridde. Man tatabaa awrata akhihi. Bwogezaako okunoonyereza ku banne, waliwo amu afuna ekibeerabeera ku munne. Naye fuula mbu amunoonyerezaako amutegeera, agende ng'amulaga abantu. Tatabaa Allahu awratahu. Nawe Allah ajja kulondola bw'ati. Ate bw'anaakulondola bw'ati, ajja kuswaza n'onaaba ng'oli mu baana wo bw'oti. Maama bulijjo bw'ati bw'ali. Ogenda okulade ku sayidi, ogenda okulaba abaana agambe batandika okudduka. Allah akuswaziza lwaki? Weefuula alondola londoola abantu. Tuli fenna, gw'omanyi omwenzi, gw'omanyi omulogo, gw'omanyi akola ki, mubala akwambala bwe bati, mubala bakola bwe bati, bali bwe bati, bali bwe bati.